ate kakati olowooza kati ye ssaawa buli kimu balina kitegeeka mu budde buno egambo ogenda okutuuka kati enaku omanye ebyaffe bwe bityo bwe biba weeseetinga bukyali mama Shakira olowooza nno mwani akatebe olirawo ate naalekanga waggule omanye abakazi nabo oluusi bigenda munaye gwe omuze tegubaddewo waffe mu Kimumbaasa ate bali bakulabiriza ng'oli wali oyoza engoye zoyoza ze baanula era nali nkugambye oveeyo ojje ofune ku mayumba gano ageeno eno walungi tewalabadde mizeeyo abajja olonjagenda ndooza bampe poloti ne bootwala kaataano ne bootwalako enkaaga ne bootwalayo akakadde poloti ye mu kitundu oli otya jebaliko kale nkulegedde ngo shopping oveno mbadde sinakubira kasimu naye tubayise tuyise amazali gaidi muje tukwatire wamu Idi ate nange tunavaano kakati tunamala okugali amanzaali tugende wangu ku mukisaawe wewali essoya amanzaali gaidi kigulugagadde kalifa bba bataali tewali buzibu naye njagala mujje mwembi ne madamu egenda mugamba mujje mama Shaki abayise ate tukwasize wamu Kayidi tukwasize wamu Kayidi ogenda kale siwali buzibu kale tewali buzibu olaba bwobadde ogenze nga tomubuuzizzaako era osaze ngenda eradde bulungi jebale Yidi wagitabidde dda naba no omeremenya waalaikum salaam kale munaye tuka bulungi tutuse wano nga tetukulaba obadde ova kwa mbuzi biwata amina jenji ugamba otya kakati nchayi njagala kusooka kumala kuddayo kugenda ku muzikiti malirize okukola ki omanyi kati sawa yakutegeka kino kutegeka kiri sharia ya Idi iyo sharia ya Idi gwomanyi gwonomanya kyonoyagala kyonna kale mukwano kale kamala njagala kusooka kuddayo ku muzikiti mala okulaba Imam Kasule yabadde neetaaga twagala kulaba ngeri gye tunakuŋŋaanyamu kuba tubadde twagala ne ku muzikiti tusibululirewo abantu abaana aba bamaze okusaala then tulyoke tukomewo kati tuli mu budde bwa kunoonya kukuŋŋaanya bya kusibulukuka bya Idi nga tonnagenda kuba kati leero Friday weekend eno saluni zigenda kuba bize nnyo zigenda kuba bize kibadde kisaana kibadde kisingako neŋŋendayo leero ate ogenda kukola ki ankati nga hijabu wendifunye nez'enviri n'ozimpeera ddala nemmanya nti ekyo kyo kiwedde leero nendukozesa okugenda mu kirabo bweva mu jjuma ngende mu saaluuni kuba kati enkya Yidi ngeri gyeyinza okubeera Monday oba Tuesday kati weekend eno saaluuni zigenda kuba bize nyinza obutafuna space ate nonze saabitaddeko ebyokugenda mu saaluuni ate wadde tomanyi nti zikaddiye naye nga zikaddiye kakati zikaddiye ate ogenda kukola ki oyagala zikola otya ngenda zisiba ate ogenda zisibira biki ogenda zisibira biki sibitegedde biki byoga ogenda kusiba nange byogera byekitegera ogenda kusiba nviiri ngenda kusiba nviiri za lunaku lukulu omanyi abakyala beteekateekera ennaku enkulu ne babakyala bali aba Christians Easter Christmas ogenda okulaba akaviri nga kapya kati naffe era abakyala abasiraamu era bwe tukola ogenda ne bazisumulula ne bazinaaza ne bazisiba bali tebalina kaveiro ke bateekako naye ate ffe enviiri zibeera mbike kati zibeerako veiro kakati ate olwo zitazotawanya zaki zibeerako veil kituufu naye buli lwoba ogenda okufuluma wano
okola bulungi ng'etteeka bwe liragira oteekako kaveiro ozibikka era bwe mbeera ewaka nga ndinawo mu kisenge kyaffe era nkajjako badde oyagala kukola zange bwe ziba zange zireke obadde omanyi nzisibira ani era nzisibira bwe ziba zange zireke tofaayo ate era ozisiba okabikkulako kiro zireka nyina okusibira enviri z'olunaku ate nzaagaza ki nziraba eddi emisana byonna ng'emisana zonna zibambike ekiro lwe zigenda okubeera lwokajjako teekamu ebigonja samu ebigonja bino byoluka nga bikkirira bwe bityo okuva eno mukyenyi ku lunaku olukulu ku lunaku olukulu ani gwogenda ozisibira ate ogenda bisibiraani era nyina okusibira ez'olunaku olukulu nziraba eddi ekiro ate nga tugenda kuwummula ate lonzira mu kulaba nviiri olwo nalaba biki nti kanyumye maama akaviiri kakunyumidde mugundi mu veiro bano be banagamba nti akaviiri kakunyumiddeokajjako n'abamu osibe bino ebigonja ebikiri ebiva mu kyenyi nga bidde enkoto ate kakati ozisibiraani ate yiddi kakati ani agenda oziraba sinze nze njagala bigonja byoba oteekamu ogenda kusiba bigonja bw'oba oyagala zisaleko kubanga akaveiro kaba kazibisse ozisaba oli masikini gwe